producer with them anymore. Akaka imanjalo kawereza kama na wali ba fan ba mule ba mugezi moze radio. Eka mukumbi ba wiyatani kirako chitegeze miaka nga kumi ejise. Abami kwanga last year baje kuza emiaka 10 around was it October owe baje kuza emiaka 10 basically mu 2017 baje kuza emiaka 10 okubira nga bali kusin unfortunately atomwezo gwe kwa mwaka gwe 10 no gumu mukubona afira mbambi chiminyo nenga akaima nyaruka weleza ko na ndala abirumie mitwe gena mu weekend mwala besimu ya gamba Friday nzija era akutano tochegera chigena maso kugana mbira wo muri mlave tategerekeka meanwhile kusasira onakora lero ryanjude Noti nyemo nyatano nyasa tumukaga mwena msambu. Hello Radio Simba. Oaye. Oliku Simba ila kute. Oye tutumufunye mugobi. Hello Radio Simba. Hello. Hello. Wanji. Hello. Yes sir. Hey, didu kusasireva mwanjudi. No mtwale out kumbaga yabanno e de graduation ye tutwale byonna bye bimwera bubambu bwaga kaimbaji mutegede mleke chips and what? Tosa chitegere, tosa chogera. Mkusiba sente chali wange boyogere chichigambo. Anyway, mwena abazali buluna kurale, leo tubagambia happy birthday, mwe bali kunyumirwa. Naenga, mwazali wano msajja, bamuita a 19th century French leader. Yali mu office nga French Republic's first president. President waba Faransa eyasokera ddala nga mu Republican okubira ddala mu 1852 paka 1877 sajja bamuyita bamuyita Napoleon III naye kakati ye kazini wa Napoleon Napoleon Bonaparte oriwe musomako yali kazini wono ebintu bino ebyobufuzi birayika birondola musayi kwange era ogenda olaba Bush senior yafuze Bush juniors simayami bichi ekati bebeka birondola omusayi kati obo musayi ogwafanya nabitandika sikitegeera nze chegeza nze nno bitandika nemiyingira mchufuma dembo babiyagala bate byagala naye nga omwami oyo mukulu bayita erinnya lye yenna yenna okulimalayo ye Louis Napoleon Bonaparte oba yezalibwa ye Charles Louis Napoleon Bonaparte nakuzo mwezi nga abiri mwezi gwokuna 1888 paka nafange nakuzo mwezi mwenda January wa 1873 ye president of France ye yasoko kuitibwa president mu France ekitibwa kyobwa president kyatandikira ku ye mu Bufaransa okuvira ddala mu 1888 paka 1852 era ye yali emperor of the French okuva mu 1852 paka 1877 kati ye president yeka owa French Second Republic era nga bwe gambye yali kizibwe wa Napoleon oli Bonaparte kakati yesoko kuitibwa French yesoko kuitibwa president monse yaba Faransa naye omusajja oyo Napoleon yali yafuga sanya che kyasoka yafuga n'omukono gwekyuma nga buli kantu konako nanga akalingiriza yabafuga nga ayagala kutunula nga agamba kino gwe nkusibye gwe oyo
oyo mutte oyo era kigambibwa nti abantu abawerera ddala abantu kakaaga abaasibwa mu makomera ku kisanja ky'omusajja oyo abantu nga kakaaga baasibwa abantu abali mu 10 ne badduka eggwanga ne baliddukamu omwali ne Victor Hugo kakati oluvannyuma ate mu 1862 ate ye kennyini n'addiriza engeri gye yali afugamu n'agigyawo nanda era gavumenti ye ne batandika ogiyita Liberal Empire era bakyalibe abo bonabona be yali ayiganya ne bakomawo ne batandika n'okwesimbawo ne bayingira ne Parliament n'azimba Paris n'azimba ekibuga kya Paris ekya Bufalansa ne batandika okumwegoma ni omusajja akozi banayo omusajja akozi naye ng'oyo gwe beegomba gwe bawaana yeyali abafuga obubi n'atereza banking system nga okubankinga mu Bufalansa kati ebiseera ebyo nga kwegamba kyangu nnyo n'atereza Bufalansa buli muntu neyeewunya nagayi n'ayambakawo okuzimba Suez Canal buli muntu n'akolagana bulungi nnyo n'ensi ez'ebulaaya Tunga mbana, yono ye Napoleon kwe tuwade tumanyi. Kakati, waluo, mbe yali nga afuga, constitution, actually, ye president, achasinze obuto, ngojekono Emmanuel Macron. Emmanuel Macron ye president wa Bufaransa kati wetu ogele kati, yalondebwa mwaka gwede. Na ye oyongatana naba kuja, ono gwenjogera ko kati. Ye yasoko okuba president omuto kwega ye yali akyasinze okuba omuto mu ba president ba Bufaransa naye Emmanuel Macron najja n'amulyawo gwe balonda omwaka ogwedde omusajja oyo naye omusajja oyo mbalengenaga omusajja oyo ayina era kituufu kankyogere omusajja oyo ayagala sugar money naye olumu omusajja ono Napoleon III yafuga kati ng'ekisanja mu constitution ye kigamba nti omuntu ateekeddwa kufuga ekisanja kimu n'avaako ekisanja nga constitution yabwe gwegamba n'atuula constitution egamba ki kisanja kimu ng'amadde nkyayagala bapresident mwebatuula ng'adde akyayagala okulembera kisooka ntwanga Chogame miaka juwede. Ngajangu ye. Zingama nincha omiro. Katuko zitutia. Soka itamba chariba. Katinono. Yasoka na itamba chariba o. Nanga atuko zitutia. Nakula chewa ita self coup d'etat. Neyewa amba. Mukumulu nana muatano mugumu. Yeke nyini government ye naji wamba. Nanga government ye bade konji wambie. Njiwambi nenga yeke nyini ya de president wayo langa kati njiwambi kati bwowambe bisere bisinga constitution ebatekola bisere bisinga buli kimu kibajibu wacho kitegeeza oba owambi kati oba mukulembeze nga tebuli mateeka gwodi n'okutandika constitution endala kati kyekyamuleetera nanga kati government yene ebaddewo ewambiddwa era omukulembeze abaddewo tumuwambye kumbe yeke nyini abaddewo era ye kenyini yeye wambye era ye kenyini natandika obafuga ye ate akalala n'abafuga nange kakati eyo France gye yali mu myaka 1800 sigamba 1900 kati yawo Afrika weri mu 12 mu bwe tuba yoyo yawe tuti tu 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 all of